African Music Magazine Awards ezibera mu America zituse nera. Abana Uganda kuluno banji nyo abali nominated. Waiki Benda yomu kwao abali nominated. Alafu deo na ategeza antipanange talabanga kusanyo ya ulinolu kubanga ya kapamu wali kapa atenafu na ekula lino. Ya chukira tala zewaza katonda ukisangu ambando kula wanga kula vina vinsogora lungu pechone chino because mwana mwibifunite vituna vina nina so wakiziwa Waiki Benda agamba ekimu ku mimiyambye kwe kuba nti akola video ezebbeeyi ennungi era nga neje yakakola okusinziira ku maneja we Michael atenga muganda we bagamba nti yamazeewo dola omutwalo gumu n'ekitundu. Twagifulumiza video byoli bawalita onaabayo video gyali ku YouTube baganda wange tugende tugirabe tuwagire ekintu aneja akuza sente zange kugende mulabe video mwana omutwalo gumu mwezo neziyitamu awo so twetaaga okuziyiza bannaye munyambe agenda kunsiba. Mwa na Uganda abalala bali nominated mu Afrima mwemuli Eddie Kenzo ne Bebe Cool nga bano bavuganya ku best male East African artist ate Leila Kayondo kosa Shiba Karungi ne Juliana Kanyomozi ne Rema bavuganya ku mukyala asinze mu East Africa atenga Waiki Benda ye avuganya mweye ya upcoming ya best newcomer. So ngate ne mu Sasha Vibes avuganyanga video director n'abayimbi abalala abenjawulo nga bavuganya mu mpakezo ezinatera okubeerawo kosa Eno Beats ne Dr. Fizzo abavuganya mu ba producer abasinze obulungi atenga mba dancer mulimu Ghetto Triplets ne Dream Chaser na Ghetto Triplets bebakiikiridde eggwanga lyaffe erya Uganda eranga bulijjo n'abantu abalala kuva mu mawanga agenja ulo abagenda okubanga bavuganya mu mpakezo katusabira abana bana Uganda mpaka bazikomyeo awadi bazirete.